Hey, bane nzize alhamdulillah. Call your friends, tutandike njagala abantu batono nnyo. Tugende maaso. Inshallah alhamdulillah. Who is trying to call me? Huh? Babylon. Babylon. You're trying to call me right now. I'm gonna talk to my people. Banaye mbalamusizaako mwenna abali eyo. Abasiraamu salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatali basiraamu kama yebazibwe. Muli bulungi. Ndi musanyufu nnyo okuba mampi. Nti nfunya akadde. Nzije tunyumyemuko mbabuulire embeera mwendi, mbabuulire byempiseemu okutuuka wano. Ndi musanyufu nnyo okuba nti mbasanze nga ate muli balamu. Alhamdulillah. Mugamba mutya? Muyite bannammwe tutandike. Mbabuuzeeko. Kale, sanyuse nnyo balaba. Nyinza okuddamu ne mbabuuzaako mulundi ogwokubiri. Abasiraamu, salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatali basiraamu kama yebazibwe. Sima nnyo kubanga mumpagira mungoberera mubeerawo mu mbeera zonna. Nyina ebibuuzo bingi bye mwadde mumbuuzizza era bye mwagala njogereko. Nja kubyogerako byonna inshallah. Nja kubyogerako. Naye ng'okusookera ddala nja kusooka neebaze Mukama ku lw'obulamu bwaffe. Nze naawe munnange gwandaba essaawa eno. Era omuntu Munnayuganda gwe tuva mu nsi emu kwagala nnyo kubanga tulina ekitugatta y'ensi mwe tuva, mwe twazaalibwa ate mwe tugenda okuba nga tuziikibwa inshallah. Esaala yange okubanga omuntu aba avudde mu bulamu bw'ensi aziikibwa waka kubanga byebimu ku bintu ebibadde nga bineeraliikiriza wano naye nga naye senga omuntu afa kati oba senga afuna obuzibu, honestly what happens? Mbadde mu fear y'ekitala ate nga nsaala nnyo okutambulira mu fear. Naddala waliwo nalaba ku president bwe yagamba nti omuntu aba afudde covid abeereyo ate ebiseera byali bya bunkenke nnyo nnyo. Nali nina ebirowoozo bingi nnyo nga ngamba my God, omuntu ayinza kukola atya? Naye Mukama mulungi, tutandise okufuna essuubi. Simanyi ki kye mba ntandikirako naye nga I'm here to spread love. I'm here to spread love. I'm here to tell you more about myself, what I've been going through, and me and my brother Splash bwe twasigala wano najja ntya wano ndowooza bwe mba ntandika. Kale njagala mbatandikire nti ng'ennaku z'omwezi ndowooza zaali around ennaku z'omwezi 12-13 najja mu Abidjan nga nze okuyimba ku festival gye bayita Massa. Massa Festival yakabeerawo emyaka mingi. It is organized by the African presidents.
okubanga uniting cultures ezenjawulo okuva mu Africa onna mawanga amalala ag'ebulaaya. They invite so many artists from all over the world to come and entertain the people. This festival is supposed to be moving countries abo abegatira mu kago gwa Masa oba mu ngeri nga batula ne bakiya African presidents. So najja wano nga performing nga inaku z'omwezi 14 March. So bwe natuuka wano na continue nga nenkola show yange netambula bulungi nnyo era bwe namala nenzira ku hotel ne bandi yange wano twajja abantu twali abandowooza 9 munana netukola show yaffe bwe twamala okukola show buli omu n'akola ki netudda ku hotel then twali tulina okubanga tuflyinga the next day naye nze I decided to extend my flight so that nsobola okubaako wano recordings zenkola awo nensalawo nsigale ne Splash because ayogera ajja kuba nzivuunulira twabiri then mwezi ennaku 2 olunaku lwali nitandika oku extendinga ngetugamba to extend one more day until they cancelled until the airports zali shut down bwetyo bwe twatuuka wano. So abantu abaali banenya bulwaki yagenda ng'embeera agiraba etabuse ngalaba obuzibu we buli n'ebirala ng'ebyo baganda bange ekyaliwo kyali nti nasayininga contract ate eno festival ya government nga bwe mbadde mbagamba munansonyiwa nyina ndoza poor connection naye nga nali sobola kugaana kujja kuba nali nasayininga contract ate covid yali tannaba kubeera serious bwati nga bwali. So tegwali musango gwange kubanga ndi mu Ivory Coast olunaku olwaleero nali nyina okujja okutuusa obuvunaanyizibwa. However much ebinnaku mwe najjira zaali nzibu naye kyamukisa mulungi nti wendi nkyali mulamu mpise mu buzibu bungi okubanga ndi wano. Abantu bangi bagana yatogezeemu tolabika bubi ekituufu sirina kufa nze ndi hasla oba okitegera nze ndi hasla nze ndi musajja mupambanyi mba nyina okuyiiya nti abo nsobola okusurvive nga ndikaana kambaata mumbedde nnyo mu mbeera ezifaanana bwe ziti n'okusingako kyova olaba wendi. So nebaza nnyo abantu abasobodde okubanga munsabira ekyo kyekisinga n'obukulu ne munsabira Mukama yankwatiridde okubanga ndi wano kubanga nave Kampala nga ndi mubizibu ebyenjawulo nali ntegese festival gye twateekamu esente empitirivu ng'ezimu sijja kulima nga tuzeewoze nabwewozi mu bantu tusobole okukola omukolo kubanga it is my dream to do that festival kuba ntambudde mawanga mangi nga ndaba abantu bayambye ensi zaabwe kubanga zisanyuka mu ngeri emu ey'enjawulo and I wanted to do the same. I wanted to do the same to my country and that's my dream too. Hope Mukama nanzikiriza nenkontinue nga nenkola festival kijja kunsanyusa nnyo bulamu bwange bwonna. Kakati nga tugenda maaso natuuka wano sente zinali nza okukolera nenzikozesa nezigwawo munaku ndowooza nga 2-3 kuba obulamu bwa wano buli very expensive. Bano abantu bakozesa sente zikolebwa Abafaransa ziva na France gye baziprintingira. Sente za wano ziri za waggulu nnyo kwegamba emitwalo gya wano 5 mulimu $100 ate ng'emitwalo 5 n'ogenda mu katale okubaako kyogulayo olekayo 10. So obulamu bwa wano buli very expensive, very expensive. Sente zikozesebwa wano zikozesebwa Cameroon, zikozesebwa Senegal, zikozesebwa amawanga nozanga 10 n'ameka. So si byangu naye nebaza nnyo bakwano bange basobodde okubanga banyambako nensobola okubanga mbeera wano mu Abidjan. Mikwano gyange mwena ab'enjawulo abanzirukiridde mugeremu ob'endala mwebale nnyo mwebale ddala. Then nebaza ne Mukama Katonda yampa ekitone eky'okuyimba okuba nti nsobola okufunangayo ku ssente ezimbeezaawo yadde simaze kulinnya ku stage era nakyo kinnyambye nnyo kindaze nti entuuyo zange zembadde nga ntuuya n'emyaka gyonna nali sifiira bwereere kuba ne bwe mba ndi mulwadde nga ndi ku kitanda kati nyina essuubi nti nsobola okuba nga nfuna ekyokulya. However much simaze kulinnya ku stage nsobola okufunako ku kyokulya ekitali kyamaanyi nnyo but at least
ekiriwo kisinga ekitaliiwo ndi musanyufu nnyo. So mwebale kunsabira n'abanyambyeko, mwebale nnyo ab'enjawulo besobola kuba kumenya wano, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Yemwe ensonga lwaki ndi wano, most especially abansabira. Essaala kintu kikulu nnyo, essaala kintu kikulu nnyo, era njagala okukubiriza buli muntu ali eyo nti osabanga nnyo. Prayer is the answer. Pray. God will hear your prayer, and God will answer your prayer. God is the greatest. God is the most high. Mukama mulungi. That's what I can say. Otherwise, mukunda banga ndabika bwenti, ntaddeko omubiri, ndabika kaskini sikabi. It's not because nti ndi mugagga nnyo, nze namala biki. No. Kisa kya Mukama. That's what I can say. Otherwise, nalinziza wano for 2 days, nakamalawo 4 months. Imagine how much I've spent. And remember, I have a name to protect. Ng'omuyimbi. Obutaswaza brand yange, obutaswaza nsimu enva na kitiibwa kyange. Imagine what I've gone through. Imagine. Naye Mukama mulungi wetuli wano, era bwenti mwesobodde okumalako. Nsaba Mukama anteremu obwangu ate nsobola okubanga nkomawo ne muganda wange Splash ne bannayuganda abalala abali eno kuba kati tuli bangi bemanyi. Nebaza nnyo bannayuganda ababeera mu Abidjan wano kusingira ddala Stella ne sisitawo mutuyambye nnyo, bajja ne batuleetera wano emmere ekinayuganda bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Stella webale, era abantu abamanyi Stella mwenna mumuneebalizangako ak'ensusu. Munnaluweero, abantu b'eruweero neeyongedde okubaagala. N'abalala bangi nnyo bambi. Brian badde ntwalako mu gym nenzirukamu kusobola okubanga obwongo busumuluka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekikwatagana n'okudda nja bagamba nti simanyi, naye nyina essuubi bampa hope, kubanga ebbanga lyonna lyemmaze wano mbadde ku hope nga kwentambulira. Oyogera n'abakulu ne bakugaa tukikolako, tugezaako, tukolaki. Olumu n'oba understanding kubanga nange kennyini ne gavumenti ya wano ekimanyi wendi era eri concerned, naye baŋŋamba airspace enspe. Nga bwe nabagamba nali nfunye mukwano gwange Lydia nga yakunnyambako nzije, naye era nga tulina okusaba olukusensa obanga mmeka paka ekwiga byali bizibu. Nakati ssaawa ya leero nyina abantu abasobola okunnyambako, naye airspace is the problem. Mawanga gonna gakyasibyewo, wakitegeera. So katusabe, naye nyina essuubi nti ngenda kudda olw'ensonga nti waliwo mission ey'abannayuganda etwalagana amawanga zanga 10 something eri Abuja. They are working on something with Uganda Air. Simanyi oba batuuse ku nzikiriziganya, tulina okubaako kye tukola tulabe nga tukomawo. So simanyi ddi lwe naakomawo, so sijja balimba, naye nga nyina essuubi nti either nyinza okukomawo guno omwezi oba ogujja. Naye ekyeera bwe ntyo bwe mbadde ku hope ebbanga lyonna nga baŋŋamba mwandiba mugenda wiiki ejja, mwandiba mugenda eddako, mwandiba bwe tutyo. Nguze ne zitiketi z'ebbeeyi ennyo ku Ethiopia Airline, nga flight zijja ku online, nogibookinga with a lot of money, miliyoni 10 nogibookinga ng'opapa, ate ne bamala ne bagikansolinga, okitegeera. So I don't know, naye ngezaako okukola research nga sina muntu yenna gwe nnyinza ku blaminga. Abantu bangamba lwaki tovaayo n'okondemminga gavumenti okubanga tesobodde kulwana. Abantu abo njogedde nabo, most especially Speaker n'Oweekitiibwa Katumba Wamala bannyambye nnyo mu mbeera eno. N'Oweekitiibwa Nakiwala Kingi naye adde nga agezaako okubanga kolaki nga nkubirako emirundi egisinga okulaba nti ndi ntya. Abantu bano bagezaako okubanga bannambululira embeera eno ne banga edi mutuufu tukwagala okomawo yogendera tugezaako nnyo. Ne airspaces ensibe tugezaako nnyo okusaba olukusa, tugezaako nnyo okulaba nti mwenna mudda, kuba tuli bangi bannayuganda abali eno oba okitegeera. Ne wabawo ne solutions zenfuna ng'omuntu Ethiopia ng'ejja nagulanga zitiketi baakunteekako air cargo. Naye ate bwe nva eno ne ndeka baganda bange bwe tuli mu group tuli almost abantu 6 nga tubadde tudiscuss nga tukomyewo tutya, nze ne nnyonyi ne nkomawo ne mbaleka eno nja kuba mbaliddemu olukwe. So I have to wait, ntambulire mu mbeera ey'awamu ffenna tusobole okuddira awamu oba okitegeera. So awo we tuyimiridde mu bintu by'okudda. I don't know when, naye mwongere okunsabira baganda bange sobole okuba nga nkomawo. I miss my home, I miss my people. Sente ziyiika, sente zitokomoka,
natera kati kutandika na kutunda byange ndowooza so naye tusaba nnyo Mukama nja kudda inshallah naye ndi musanyufu ti obulamu butambula bulungi ndi mulamu bulungi siina wannuma olubuto lwange mulumanya lusazi zinsumbuwa here and there but it's because I spent nali ndi emmere ya wano ng'erimu kamulali mungi bagisiika nnyo kagamba balimu obulamu bw'ekizungu bungi kuba abantu bano bakyalimu olufalansa lungi balimu omuzungu akyali mungi mu bo tebalinga ffe twebuusa so embeera bwetyo bweyimiridde baganda bange bagamba lwaki tovaayo n'olwanyisa gavumenti baleka bakuwa ssente tebampangako ssente naye nyina mikwano gyange abali mu gavumenti benjogera nabo nga bakwano bange kuba nze ndi muyimbi waabwe abayimbira ennyimba ezinyuma ate na nabo kibakwatako bali concerned nga Ugandan citizens okulaba nti nkola ki nkomawo oluganda mukwano gwange Honorable Kyagulanyi naye abadde ankubirangako netunyumyamu netulaba nga ankamfatinga mu ngeri emu oba endala naye talina kyakola olw'ensonga ebintu biri mu gavumenti si nnyingi nnyo olw'obulwadde bwa covid kugamba tekirigamba nti gamba Uganda ekuleeta yogere na Ivory Coast ate na Ivory Coast erina okusaba borders zonna zetubuuka okuva wano okugenda okutuuka mu Uganda ensi nnyingi nnyo zetubuuka so biwanvu naye mwebaza nnyo w'ekitiibwa Kyagulanyi ne bakwano bange mwenna ab'enjawulo basobodde okubanga mumbeererawo mwebale ati mu ngeri emu oba endala bingi bye ngenda okwogerako nnyo okuteekera ddala ndowooza kino ekyokubeera eno n'obulamu bwe tulimu nze ne muganda wange Splash mbibabuulidde tuli awo tetumanyi tukomawo ddi naye tulina essuubi nti twandiba tukomawo omwezi guno oba ogujja nga gutandika bwe tusuubira naye bwe tutojjukira bwe tubadde nga batugamba nti kati mujja kati tujja kukola ti naye nga oluusi bikyukamu okusinziira ku mawanga ag'enjawulo so Splash leeta ndabe so okusinziira ku mawanga ag'enjawulo entebe teteredde like this is it okay now? Okay ndowooza kiri oke wano musobola okubanga mundaba si byangu bino tekinologi bintu bya kizungu nnyo ndowooza kale tugende mu maaso mbanyonyole so mbadde ngoberera what's going on social media back home kubanga east or west home is the best nze buli kimu ekyange n'abantu bembeera nabo wano bangamba ningoberera nnyo ogoberera nnyo ebintu ebife ewaka ne mbagamba Uganda yenze nze Uganda yeffe Uganda si bizimbe no Uganda abantu kubanga abantu be bazimba ebizimbe so buli kigenda maaso mu bulamu bwa buli muntu mbakigoberera era byonna mbimanyi naye okusookera ddala njagala ntandike nga nebazaako omwana Sheila Gashumba olw'okuba nti yasitukiramu n'ayogerako ku bintu bya cyberbullying nga bambi alabavuulwa ate Mukama n'atuyamba omulanga gwe ne guwulirwa ne bisobola okubanga tuyambibwa sijja kusanyukira kugobwa kwa Tina oba kubaninga show kubanga nze mbirivinga nti Tina muntu era asobola okubanga akyusa mu nkola ye emirimu gye nadda n'atuweereza why not nze I believe she can change najja n'akola omulimu gwe gumu naye nga agukolera mu mbeera ensambusangu etali ya busungu obusungu nno kintu kizibu nja kubamba buulira mu maaso obusungu buno nti si bwangu wengenda okwogerera jukira ngenda kwogera ku bintu bingi cyberbullying njogere ne ku politics wadali so sensitive naye nsaba Mukama ansaasire njogere ku politics ono mu butuufu bwe nyina okumwogera ko nsaba Mukama ansaasire kubanga it is very sensitive right now back home naye sina ngeri gye nnyinza kukyewalamu olw'ensonga nti abavubuka abangoberera oba abantu abangoberera bonna banneetaaga. There is a reason lwaki Mukama yampa obuyinza buno oba obusobozi okufuna big following like this. Waliwo ensonga okitegeera so nyina okozesa eddoboozi lino naye ndikozesezza ntya mu mbeera eno eri sensitive kuba kati ebbwa ddene naye ebbwa lino tuligasegase tutya okulaba nti liwona we wali ekibuuzo
kale nga tukyagenda maaso ne cyberbullying. Ndi musanyufu nnyo ku Rashida Gashomba era nkukubira mu ngalo. Bravo, thank you so much for being strong. Nengamba ne mukwano gwange oba mwanyinaze Tina yenze mu ku bantu basinga ndowooza obutaagala mu industry kubanga simulyanko nga alina kirungi kyanjogerako, but nze musonyiwa kubanga ensobi zikolwa muntu mulamu ate era ndowooza okubaawo kwe era nange kinnyamba ne ngamba munnange kanyongeremu amaanyi nsobole okuba nga nzivuunuka embeera eno ate kinjigiriza n'okubeera patient n'okunkuza ng'omuntu. I grew up kubanga nze mpise mu kusoomoozebwa, buli muntu anvulunze, buli muntu ankoze kyankoze. Naye njagala kujjukizaako bannayuganda ku kintu kya cyberbullying ekyo, how dangerous it is. Nze namala ebbanga ddene nnyo nga nze ne muganda wange Muze ne Wizo twali tetukwatagana bulungi olw'emirimu n'ebigambo ebyayogerwanga nga bwe mubimanyi. Twamala emyaka mingi naye ndi munnamukisa nnyo nti weyagenda okuviira mu bulamu bw'ensi eno twali tuzzeemu okukwatagana era nga tuyogera bulungi. Bwe nali ndi ne Moze twali kalenda ku birthday ya Spice Dana yaŋŋamba Eddie, naye abantu bano twabakola ki? Yaŋŋamba naye omuntu akoze atya? Naye nga munyiivu nnyo ng'alina obusungu bungi era ng'ebigambo byayogera Moze tebyali birungi. Ne mugamba Moze, one day one time we shall overcome. That's what I said. But I didn't know when and how. Nembere neyinza kujja eyinza kubaawo etya lwa nsonga. Munnange nno cyberbullying ono gwe mulaba takolwabo be mulaba bali ku TV maaso. No. Akolebwa aba employinga olw'ensonga oli ajja n'amu employinga ng'amuleese kukola mulimu ogwo. Avume afuna attention, TV ekole ssente. Ne weekanga nga bannyinaffe ne baganda baffe bakozesebwa kampani ezo zigaggawale bamanya gabwe gaffe. They cannot know this. I'm sorry to say. Nabagambye nsaba nnyo Mukama nyambe ebigambo bye ngenda okubagamba be making sense. Era bireme kuvaamu buzibu. Though I don't feel babivaamu buzibu but bivaamu I don't care. Okitegere ne kasita nabanga nambulukuse bulungi nga ntegeereke kise bulungi. Okitegere bannyinaffe ne ba brothers n'abalala bakozesebwa okulaba nti amanya gaabwe gaffa bafunaako okulya bali bagaggawale kubanga abantu abali mu control beba determining ekigenda okufuluma ku mpewo. Who is the owner of the television? Who is the owner of the radio station? Who is the owner? Ani nne era nigwe kikwatako nze naawe. Olumu mbasonyiwa abaganda baffe abo kuba balina okunoonya ekyokulya mu Uganda ya leero nga bwe mugira beetunula. Naye kye mbagamba baganda bange abo nti bwe naaba ngenda okwogera ku politics kino ekigambo nnyinza okkizza oba okitegeera nnyinza okkizza naye nja kwogera ekigambo kimu nti tuli ba Luganda. Nze mumpisizza mu bulamu obutabangawo nga kwotadde ne ex wange oyo mubonyabonyeza omukyalo oyo obulamu bwe bambi. Osanga buli kimu yabeeranga awo nga yo obulamu bwe si bulungi lwa nsonga ebigambo byabanga bingi kuviira ddala nga ndi naye nakati gye yagenda era mpulira muli naye. So nga ate obulamu bukyuka nammwe abantu be mwasookerako si be muli nabo. Obulamu bibaamu ensobi zikolwa muntu mulamu, ffenna tusowaŋŋana, ffenna tuyombagana, ffenna tukola ki. Olaba olwana n'akaana akato koozadde n'okagavaawo awo nyakukuba oluli ne kagaanirawo n'olwana nako. Bannange bantu bangi nze nalabako Helen Lukoma yabalukira ku TV n'akaaba. Nendaba abantu bangi nnyo mwannyinaze Jackie nali naye mu America Jackie Chandiru ebigambo bye yaŋŋamba bye bimu ku byamutuusaawo. Jackie Chandiru oyo kambabula story ye etaabuka etya yafuna omwami w'omuzungu ne bawasaŋŋana oba yafuna lubuto ne luvaamu ne bamulangira wajjemu olubuto muli basire queen mubasendeza munoonya mpapula mukola biki kintu ekyo kyamukuba wala era gyatuuse mulabyeyo. N'abantu abalala bangi mmenye kindeke Kimoze yafa munyiivu ng'alwana nnyo. Nali njogeddeko ne Jose Chameleone. Obulamu bwa Jose Chameleone mwe muwoza alwana nnyo alina empisa embi biki mwe mwamuleetera obukambwe. Teyali bw'atyo
mwamuvuma neyekyawa nze lwakuba mukama yanyamba nti ndikaana kambaata mmanye ennaku yange onkuba oli negaakuba neeno naye olumu nange ntabuka naye wentabukira kiba kisusse naye ebyo byonna mbyogerako olwansonga nti byaliwo. But how about the future? Future eraga nti tusobola okuddawo ne tubeera bulungi ne tweyamba ne mukola omulimu gwammwe naffe ne tukola gwaffe. Okutugambako kirungi nnyo era nkyagala nnyo, but it depends how. Abawagizi mmwe abalaba era abawuliriza mukisobola okubeera abajulizi bange. Okega mu abawagizi abawuliriza era abandaba musobola okunjulira oba okitegeera ne musobola okunjulira ebigambo byengezaako okwogera nti mulimu abantu abafa abasussa ndi wadde omuntu ozze kwogera kumugambako ku nsobi ye naye waliwo abasussa bambi, waliwo abasussa. Abantu bangi nnyo benja okubabuulira benyinza okujjayo kusenga ntandika kumenya mannya nja kumaliriza nyonoonedde baganda bafe abakola omulimu ogwo ogwa critic naye sijja kujjayo mannya kuba ebyo byayita. Kati ebyayita tusooke tubireke, badde nsaba tuconcentrating ku future. Mulowooza tewaliwo room wakati waffe nammwe gye tusobola kubanga tukolaki nga tukwatagana? Mulowooza room teriiwo? Ngenda kwogera ku muganda wange Kasuku. Sigenda kwogera Kasuku lwa nsonga nti biri ebyaliwo n'obuzibu bwe twafuna namusonyiwa mulilla era nkiwa naye alabika yansonyiwa. Simanyi oba yansonyiwa naye nze alhamdulillah I'm clean about him. Era abaana nabagamba nti programu eyo bwe bange ine ekintu kyenjogeddeko temumbuulira era temunsindikira nga voice note ezo kuba saagala kunyegagana n'abantu abo. Recently nawulira kuba nsindikira ku voice note z'omu kubakolako ng'agamba wenafuna 1 million YouTube subscription ng'agamba no byakiyaye simanyi tebikwatagana ono gundi olani ani nemukuweereza voice note nenjogera naye mu Luganda nemugamba muganda wange olaba nemugamba muganda wange olaba. I don't know why this thing is like that. I don't know oba nyina kubeera ntya naye bangamba nti siteredde naye nga tenze ndaba nteredde kati sibitegeera. Onangamba nteredde? Okay, good. Kakati njakwogera ku muganda wange Kasuku. Ye muntu gwe mbadde ndaba ng'agezaako nnyo okudefendinga cyberbullying ng'ate ayogeza confidence ey'ekika ekyawaggulu Kasuku ng'agamba bingi mugende mukebera obwo yaliko ne Natalia Mwanyinaze ng'aliko ne bakeizi n'abalala. Confidence eyo waliwo neta bingi yakola ng'ali omu. Confidence eyo simbi, it's good to be confident but it depends how, my brother, it depends how. Gwe weekuba mwekafaananyi nga gwe Dikenzo, gwe Chameleone, gwe Benda, gwe Spice Dana, gwani nga gwawulira kati owulira omuntu ayogera bw'atyo. Just changingamu katono ove mu Kasukodde muyimbi tunuulira programu eyo. I don't want to be an hypocrite because I really wish you well, my brother. I want you to have a successful life so that you can take care of your family. But we kube mwakafaananyi nga gwe muyimbi olaba presenter ayogera bw'atyo ngakkaatiriza nti tujja kubakuba balimba naye nga tewaliyo muyimbi agambye nti tugenda kukukuba. So bambi mbadde nteesa weekubemu omutima omulimu gwo still gukole naye gukole mu nkola ennungi. Bino nno mbyogera bulungi, mbyogeza omutima omulungi, my brother. Naye saagala tutandike kubeera abantu abatali serious in life. Let us be serious people kubanga tukuze. Nze nyina omwana Maya ayine kati emyaka 8 agenda kweza 9. Mmanyi okwogera naye ku ssimu ne mugamba bitambula bityo nanga bakwogeddeko konze banyogeddeko ki amanyi abanjagala amanyi abatanjagala ku myaka 8. This one doesn't talk good about you, the other one is good. Omwana omuto wano twatuukawo tuti natuuka n'okungamba no, me I don't want to take pictures. People talk bad about it on TV. So awo twatuukawo tutya bambi
kubamu akafaananyi nga gwe taata wa Maya, kubamu akafaananyi mwana wa maama. Nsaba tubeere bantu balamu. Puroguramu zikole era mukole naye mubeere bantu obuntu bulamu. Obuntu buno nno ngenda kubwogerako nnyo naddala mu kasegmenti kali aka politics. Obuntu tukole emirimu gyaffe naye mu buntu obw'ekika ekyawaggulu. Remember, Uganda eyo buli muntu agamba nti njagala njiina ku mutima. Ngero ogiyimba mu national anthem. N'oyimba n'ekitiibwa kya Kalicha Mwova. Kiba kitegeeza nti oyagala abantu, si bizimbe, si mmotoka. Bantu kuba abantu be bakola ensi. Twagalane, njagala nkwagale. Njagala nkwagale. Twecriticizing tukolagane tukole omulimu guno. Naye mweyo embeera ey'okuba nti nno we can agree to disagree. Obusungu bungi. Obusungu bungi bantu bange oba mukiraba. Okumanya obusungu bungi tutandise n'okuswala. Okumanya obusungu bungi tutandise okuswala. Tutandise okwerekodinga ku internet kuno nga tuwemula. Mwana wa maama nkukakasaaga nnyabo bwino talimba. History never lie. Nze history anyambye nnyo okujjukira gye nvudde ne gye ndaga. Ate history anyambye nnyo okumanya gye tuvudde ne gye tulaga. Kyebulaba ndi mwegendereza ntandise okukula ng'omuntu because I pay attention to history. Kati ebintu bino abantu bagenda biteeka ku YouTube. Omwana wo bw'anaaweza emyaka 18, 17 abaali awo nga gwa kagambo katambiko ng'ofulumya buli kigambo ekinene oba ng'olwanyisa abantu kyokka nga gy'ogenda mutuza omugambo omuntu taba mubi mu nsi, omuntu aba mulungi, omuntu ayagala banne, omuntu ensi agikwata bulungi. Kisegera. So mu mbeera eyo right now I'm talking as Eddie Genzo, Edrisa Msuza Kenzo. Enzalo e Masaka wali. Era nga gye ngenda okuziikibwa. So I'm trying to make sure nti njogera ng'omuntu Munnayuganda era ayagala ensi ye. Bwe mangamba nti njagala ensi yange, njagala abantu kuba abantu be bazimba ensi eyo. Mbaagala nnyo mwenna. Naye bambi kigambo kya cyberbullying kitadde abantu bangi mu buzibu. Tunuulira Keko. Mumuddeyo mugugulinga Keko. Ebyamwogerwako. Mpaka n'adduka n'agenda e Canada. Olwaleero nnyina akantu ke nnalabye aka Keko. Bwe mubanga mwagala abantu babeere mu state bwe zityo. Alhamdulillah, what goes around comes around. You reap what you sow. Kama is a beach. Nze nnaba Winnie Nwagi oyo yakoowa. Winnie yakoowa. Kyova olaba abantu, manya abantu kye balaba abawagizi baffe nabo kye bagenderako. Bwe balaba nga abantu balolomodo baabwe bavuma bavuluga, nabo kye bakola munnange. Nabo kye bakola. Nabo batandika okubanga bakola ekyo kye balaba kuba ye trend. Winnie yakoowa yabaddamu. Naffe olumu tubaddamu. Aweseke. So, cyberbullying bambi kibi. Kiswaza nze naawe. Kuba kati gwe bw'okyogera kinkosa awo wennyini. Naye ate gwe kigenda kukosa myaka mingi kubanga akatambi ako kalivaayo. Kalivaayo bambi. Ng'onneetaaga. Either ojja kuba weetaaga nze oba omwana wange. Ensi eno egenda mu maaso. So, criticizing naye mu ngeri gy'olabanga mu butuufu nnungi. A big shout out to Uncut and Spark ne bana ba NBS. Abantu abo programu ezo bazikutte bulungi. Uncut eyo yali ekyali ku NTV yali sinungi nnyo. Ne kati yateerera nti they criticize oba baleeta amawulire mu ngeri empackaging. Bebamu n'abaspaaka bakola omulimu olaba nti kati kirimuko ku ngeri ya respect wadde amawulire bagaleeta naye bagaleeta mu buki naye ani kati ekikola bulungi ennaku zino bagezaako kula nti tebatta muntu. They don't kill someone softly. They have tried. Kati nno kino ngenda kisaba omukulu Kabushenga
tata wange nkusaba ki I want to remind you nti ku TV yo kuliko olugambo lwa Sebuya, kuliko simanyi ekyenca obaka ekyenca simanyi, kaliko akasengejja nzijukira obaka avaako simanyi, kuliko programu nga 5 nga zonna zoogera ku sekita emu entertainment, naye nga onayogera amawulire gano olya gokola ekintu eki 5 programu edde. Kati ate era gwe nannyini Urban TV okubadde Tina, ate era kati gwe nannyini simanyi Kampala Sun lwempulira oba tata wange industry ogitwala mu maaso oba ogiza mabega mukwano. Omuntu ajja kuddeyo agambe ne Eddie totidde. Nze munnaye nagula olusuku e Masaka. Omuntu yenna ng'alina emmere, era kino nja kigamba abavubuka, temutunda nsuku kugula booda. Beera mu lusuku lwo okuba omuntu alina emmere asinga asula mu kalina. Nze bwe nali ngula ekibanja kyange nyina ensuku kati ezi munansonyi babulire, naye I want to inspire seeraga nze siri mwerazi. Naye bwe nali ngula olusuku lwange olwasembayo nagamba omuntu ndi kati kuyimba ne bwenkuta. Nangamba lwaki ogedde bwoteddi, Mukama akuwadde ebintu bingi, kino kyokka kyolabye ne mugana naawe kati bwemanyi n'olusuku olwenkana bwe ruti nsobola okuva ku kuyimba. Omanyi lwaki nti ntekawo buteesi wali nnyumba yange nentandika kulimanga bwe ndi omuntu alina emmere mu nju taba bubi. Kati nsobola okuddayo mu kyalo n'ennyima ebyokuyimba bwe binaaba biganye, naye kanjogere ku nsonga bambi si mu bubi. Siri mu kuvuma, I'm not abusing anyone, I'm not disrespecting, I'm talking about this kindly. Nti emirimu guno bagende mu maaso bakukole, naye si mu ngeri eyo kisuse bambi. Nammwe abawagezi baffe ndowooza mukiraba. I'm not lying. Can you see? Can't you see it? Temukiraba. Temula nti kisuse bambi wekinookoma. Kino ekya cyberbullying ekyeku intaneti, abantu kwevuma, abantu kweswaza, nsi kutambulira ku speed ya yiriri, ekyo ekikirese politics. Tujja kumwogerako mu maaso awo. Ne cyberbullying ama victim bambi. Mpise mu bintu bingi nnyo, nvumiddwa, criticizingddwa, nkoze ntya, naye nga Mukama nze gwe yayisaamu omukisa. Kino nkiddamu, Mukama nze gwe yayisaamu omukisa okulaga bannayuganda bannabitone nti kisoboka. Era Mukama nze gwe yayisaamu omukisa okulaga abaana bonna abaakulira ku street, abakulidde mu ghetto, abakulidde mu bwavu, abaana b'abaavu. Mukama nze gwe yayisaamu omukisa okubalaga nti kisoboka. Kubanga nze have achieved from zero to where I am. Nze taata wange mu nsi yaleka ekibanja yakigula emitwalo 10. Ate mukulu wange n'akitunda n'agulamu booda. Era mukulu wange be bamu ku bannamasaka abatandika okutunda ebibanja ne bagula booda. Nga yakagigula simanyi ate oba yabeetya, simanyi oba baagibba. Musajja yakigula emitwalo 10 yakitunda $2,000,000 n'agulamu booda. Ne bagimubba nako obadde otya gwanyumiza gwalwawo. Yatunda ekibanja n'agula booda ne bagimubbako. Manda oyo. So kikyengezako tegeeza nti temutunda bibanja gula booda lwansonga for security purpose. Nze natandika okulima. Sirimba nsobola bwe naba nkomyewo nja balaga ku lusuku lwange. Sisaakikola nti kina ekikola fe backup planning nga ndaba omulimu guno gutabuse. Music watuse twandi batugenda gwa. Kubanga bakuvuma wano, ne bakuvuma wali, ne bakufiisa wano, ne bafaani bennyini, ne batuuka ekiseera kati sebo music bamugamba. Biki, bintu ne bitabuka. Shiba oyo gwe mulaba, Shiba tavaawo yakoowa. Mwakakooya. Ne bamugamba kino, ne bamugamba kiri, ne bamugamba kiri naba. Ffenna bwe tuli, si nze nzekka, all musicians are victim. Kati nzireko ku muganda wange Kasuku nti emboozi egy'onyumya era no defending a cyberbullying n'obugumu obw'ekitalo. Bano abayimbi abakulimba nti bakwano bo, they are lying. They are using your platform to become who they want to be, but they hate what you do. Ate nga munaye nga bw'omanyi ogenda kuzaala obwana bwesange n'obwaffe ku masomero nga bulina okusharinga ekyokulya oba nga bulina okuba obw'omukwano.
ensi egenda mu maaso. So tubeereko abooluganda somehow somewhere wenkoze ensobi ngira naye yogera in a respective way. Let's be intellectuals nga twewa ku bitiibwa okugamba tutambulire mu Luganda kubanga tuli ba Luganda. We are Ugandans. Tutambulira ku flag emu, Uganda flag. Okitegeera twandiba twawula amasaza abamu regions nenga we are one from border to border. We are one. We are Ugandans. Tuyimba ekigambo kimu, we are one and we need to be one. Bwe tuba twagala Uganda ekule kubanga agali awamu ge galumenyema. Kubanga bwolaba muganda wange Ibra kye yakola, I was so surprised okulaba nga Ibra agenda astray to that extent. Kubanga Ibra natulako naye ne muga Ibra. I feel so grateful and I'm thankful to God. Ochegera nebaza Mukama Ibra okubanga otuse mu mbeera eyo kubanga oli muntu munansonyiwa badde nakazuukuka nti namugamba Ibra kimanyi, namugamba mukwano gwange ndi musanyufu nnyo kulwa Allah nti osobodde okubanga okyuka n'obanga okola emirimu gino. Abuuza bulungi ebibuuzo in a respective way. Abuuza ebintu abantu bye baagala okuwulira. Abuuza ebintu kisobola okutwala omuntu mu maaso. Nti akubuuza ekibuuzo n'akiwulira ne kimwongerayo. Omanyi we learn by doing. Nti nze osobola okunjigirako ekintu ate gwe n'okifunamu nanyo okusinga nze. N'ebiseera ebisinga kiva ku bannamawulire ba interviewer n'akubuuza ekintu n'okiddamu oli n'apiikinga n'akulaakulana. Y'ensonga lwaki bino ebintu weebiri. So nali surprise okulaba nga Ibra ayogera bwatyo naye twayogerako naye bambi. I thank you Ibra. N'alabika nti respondinze bulungi ennyo ne yeetonda ekyo ne kivaawo and is willing to move forward. Kakati nenda bate muganda wa Kasuku nga bambi ate gwe oli mu kugamba agwe tewandyetonze era kye yakola kikyamu. Bambi that's not right. So awo nvuddewo sivaawo mu bubi nkugamba we are one. Okitegeera tuli bawamu. Okitegeera naye tukolere emirimu egyo mu mukwano gw'ekitalo. Okitegeera ninze response yo bwe naaba gyeri kyonna kyenaavaamu otujja okutambulira. Kwagala nnyo era njagala osigaye ngaokola omulimu gwo ne banno nayanko Sendi ne Jenkins n'abalala bonna abatambulira mu kkowa eryo. Nze nsembyayo ekigambo kimu nti one love. Okitegeera so awo nvuddewo ku bantu bangi bagamba Eddy Kenzo tulinda mugole kyova olaba nze nasazeewo mbe ngamba kubiramu luyimba nti tulinda mugole lwa nsonga nkole ki what can I do. Okunoonya omukazi oba okunoonya omugole si kunoonya nseenene nti ziri Masaka tugende tuzinone. Saagala kuddamu neekoone ate saagala kugandize mutuukirivu ennyo. Kati tusooke tutambula empola nja kuba mbabuulira naye sofa mugire nga mujjamenga kayimba si kabi then nga bwe tulaba what is next. Nja kuba mbabuulira anytime any day naye nga mwebala okubanga mwaleeta omulamu ogwo ne tukufunamu n'akayimba nawe ya entertained and ketulabe anytime tomanya nandisuulawo enkyo oba luli oba luli. Let's sit, don't put me on pressure. Okitegeera so mbadde nsaba tumuvingeko mu maaso. Njagala kuintroducinga ekigambo kye bayita obuntu ekyo kiri ku mujuzi gwa Sundown e South Africa. Abasajja ba South Africa bakikozesa nnyo obuntu. So mbadde nsaba tukozese obuntu bulamu okulaba nga tukola ebintu bino. Buli muntu yenna ali eyo nga mpushinga mu politics kati njagala osembere. Njagala kwogerako naabwe ba politician mwenna mutega amatu. Abantu mwenna ng'okimanyi nti oli passionate ku politics kyangu tunyumyemu. Politics is a dirty game. Politics is a dirty game. That's what I can say. Lwa nsonga nze kennyini ng'omuntu mumanyi njagala nnyo abantu, njagala nnyo Uganda, njagala nnyo bannayuganda. Ebibanyiga binyiga tunyigirizibwa wamu.
ebibasanyusa binsanyusa tusanyukira wamu. Whatever we are going through tubiyitamu ffenna nange mbiraba. Era bw'oba oyagala kumanya nti mbiraba wuliriza ennyimba zange. Limba lwa biwoobe ulize ne vulongoto. That's how much you will know what is on my heart. We all want change, but the question is, what kind of change? Nze njagala change. I stand for change. I want to see someone new. Njagala ndabeko ku muntu omupya. Tulabe Uganda eyinza kutambula etya. Ate bwe wanga muvubuka kijja kwenkaliramu ng'emyaka gye kyali mitototo 40 something to some 30 to 40 something. Nja kuba nsanyuka nnyo. Now the question is tutya. How can we achieve this? That's my question. Lwansonga nzikamba nyumize. Munnange kati nzira ku kigambo kiri kye nabagambe kyengendo babulira obusungu okunyiiga. Omuntu anyiza abamulala nnyo. Ntegera nze nava mu America mbiseera by'olutalo lwe twavaamu nayogera ne bannange ne mbagamba naye nzijja ku airport naye nagenza okukola research nga ndowooza ennyimba zino ze nayimba n'ebintu bya people power bino byendimu byandindeetera obuzibu ku kisaawa awo naye mujje mumbeererewo mujje tulabe ekyokukola kubanga ndi mu kutya nanga tujja kubaawo no problem. Hati bwe najja nze saabasangawo kintu ekyo ne kinkubanyo wala nenga yii ne tuli kuki ate nenzija nsungwa mu miswiba ne batukwatirawo era nga bw'omanyi nti ffe baali batutidde nga balowooza byabufuzi basimanya I don't know nengera nali ntiddemu nga ndaba sijja kunenya muntu yena nenasangawo Segirinya ndowooza na full figure tenga full figure ali abironga engato enyali of which tekyali kibi Segirinya aliwo naye ani nyina abantu bange mikwano gyange banali nsuubirawo kubanga bali strong bayinza okwogera ekigambo ne kiba so saabalaba kintu ekyo ne kinyiiza nnyo ne batukwata ne batusiba ne basiba abaana ndowooza banga bameka nze nalwana nabo bw'omu ne mbajjayo mu makomera nga teranyambyeko ekyo nakyo ne kinyiiza nene nsirika kaakati neŋŋenda nayitibwa oba nagenda mu State House okutwalayo za award ezo zintroducing the president nali nakuba okulaba President Museveni mu 2011 ekolola awo ndowooza oba yali koloba I don't even ndowooza bundi bujjeyo nga si munnange teyali mukwano gwange no naye yali ndowooza mmanyi ng'omuvubuka omuyimbi era bwe namala okuyimba yampa ebbaasa bbiri tezaali namu kyalimu kiri awo kyamaanyi nenzira mu byange kyamukisa mulungi ti benali nkolera baali bansasula abasajja babantwala okuyimba ku radio ye obundi bujjo lwe nakoma okumulaba naddamu okumulaba jo how many years are those era bwe namulaba ne mu introducing ezo naza acknowledge nga kyansanyusa ng'omuvubuka atobye nenga nti bw'abanga president w'eggwanga asobodde okuwandoosinga emirimu gyange eri eggwanga mukama mulungi however much nze naye tulinamu bye tutakwasaganya but remember obuntu bulamu we can agree to disagree nti bw'abanga I still be president I have to respect nze mikwano gyange abasinze okunyamba wano wendi bali mu gavumenti bwe bakola si gavumenti tenanyambako gavumenti era tena buyambi bweyampadde nga yo naye abamu kubakola banyambye nnyo bambi okunkubira ku ssimu ne bankonsolinga ne balwana ku bya flight ne bakola ki nga bakikola on an individual level not government wekitegera nga kutali n'owekitiibwa speaker naye nagezaako okulaba nti anwanirira nakati yaŋŋamba edi we are trying government yo tenanyamba nti government yevuddeyo okuyita mu office bweti nti edi tumukoze tutya naye kwegamba ngezaako okulaga ki nti obuntu n'obuntu bulamu mwene embeera mwe tuli bujjirawa nti bwe navaayo navumwa nnyo ng'ebifaananyi byakafuluma ekiro kyonna seebaka ku tulo ng'abantu abanvuma bakwano bange mbadde njogeranga nabo ku ssimu baganda bange tubadde nga ffenna ku ssimu tuteesa nga ne bwe nali ŋŋenda nabagamba eggulo limu tiowayina omukulu yakoze ki yantemezaako ŋŋenda era nitunyumyamu nti atya
bo benyini ne bambakira olw'okuba ensembakidde nga weeve bakutte eyensi. Nalumwa nnyo kati bwe najja kati ndi ku busungu kati bwe najja nze ne president tetulina ne twayogera bingi awo twayogera ku music teyapa na budde bungi twayogera ku bya music na award ezona kubanga nali sina lukusa bogera ku politics because I'm not a politician. Senga nali mukoweeryo yali ajja kumpa obudde obwo naye saali mukoweeryo ate yabumpa twayogera ku ekyo nakola ebibi navumwa kiro kyonna sebaka kunga abantu abanvuma mbamanyi ng'abantu abanvuma mbamanyi ane bwe nali ngenda nabagamba ko nti no mwategedde nti kabwejjo mbiragize nakirabanga obunanfuusi nenyiiga ng'omuntu kati bwe nyiiga nenfuna press conference mwe nayogerera ekigambo ekigamba nti sijja ku campaigningira Honorable Kyagulanyi ekintu nakikoza busungu bwe nakyogera omuliro ne gweyongera waggulu ne gubumbujja bwe guti nga tewali ankubidde kasimu kuŋŋamba nti lwaki wayogedde bwotyo osobola kimenyawo kyekiganye jangu tulabe nobody bayongera kuvuma bavuma nakati bakyayogera ebigambo bingi omidingota President Museveni naye mazima ddala mbadde nsaba nkubuuza nga yegwe Kenzo Munnamasaka eyali omunaku mu banaku ffe twali bapakasi mu bapakasi nga ffe bapakasi mu ghetto twali bave mu ghetto nga ffe tukolera abe mu ghetto kuba taata wange yali musajja munaku mama wange yali munaku yava Rwanda ekyo kitange Munnamasaka Munnabuddu famire zaafiira mu ntalo abamu awulira simanyi baliwo abamu byonna awulira buwulizi kwegamba that's me kati nfuna ntya kukola okuva ew'omukulembeze oba nfuna ntya ekirowoozo ekigenda ew'omukulembeze nakkiriza nti jangu ate ne ŋŋamba nedda mba ntegeera abantu bange mba ndimu amagezi lwaki ntandika okuwala n'abantu olw'okuba ba NRM olw'okuba ba gavumenti nze omuyimbi senga mbadde politician tingenda kwesimbawo ku bwerosi 3 ku bwa meya ku bwani oba member of parliament nandibadde mbirongi nga twesate ne political party nenzija nenesimbawo nengamba amwe tubawakanya muveewo ffe tuba tuddako olw'ensonga I'm going to represent somewhere naye kati nze omuyimbi ayimba ennyimba ezisanyusa abantu bonna ntandika ate okubakwata mbaawulemu nze nali mpagira people power olwa muganda wange Kyagulanyi kuba nze siri wankwe bamukwata nga nyina okuvaayo era nakati ne bamukwata ne bamusiba ne batandika omucunya nga ndaba agenda kufa nvaayo era kubabeera ku street okwekalakaasa mbaako kuba oli muntu wange. Ekyokubiri ekigambo people power our power kinsanyusa nnyo era abakiwagira mbaagala nnyo kubanga kirungi amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe temulimu offense. I like it. But the question is tukikozesezza tutya era tukitambuza tutya. Gwooza muganda wange ampuliriza nze musuuza waza kuyimbira obuyimba tuzze tukwatagana have inspired you have inspired me ozze mu show zange ongulidde ekyokulya nange nkusanyusizza wandibadde ofunya stress njikujjeeko ate tuwalangane olw'okuba politics fa batagenda kutuula mu office nti nze leero njagala nkubulya nze natuulamu nadde ndaba muganda wange Arthur bali luno alina ka video ke yakola n'agamba nti omanyi bintu bingi ffe betutamanyi nga tubirabira wano naye nga ate eri ebbali kirala n'agamba nti bw'abanga omwami Besigye ne Bobby ne banna abalala bonna bwe babanga bamanyi nti no ffenna tuli opposition twagala wate tuli opposition naye tunyigirizibwa twagala tutereezemu twagala okuwamba obufuzi buno lwaki tetukolagana bwe tumala okukolagana ne tuvaamu omuntu omu n'atukiikirira naffenna ne tumanya nti munnange kati nonga eggwanga nti tuli ku mulamwa gumu era naffe ffenna foosi yaffe tugikola ki tugiteekayo kuba tuli bangi ate tuli mu kussa kimu
naye bano abantu bennyini baganya okwatagana aba example baffe baganya okuvaayo omuntu omwajja atukiikirire baganya kakati nze musuuza omuyimbi alina okuyimba oluyimba lutambule mu bantu bonna nsanga ntya munnange olw'okuba ayambadde people power ne muvuma nsanga atya munnange olw'okuba ayambadde jemu oba NRM ne muvuma nze kuba gwe sooka weetunulemu kati gwe yambala nze kubanga be bagenda okunziika be bagenda okunzijanjaba be bagenda okujja mu show zange ng'ovudde ku biri kuba buli muntu n'abantu abamu be mulabaawo bagenda kuba bakansala bagenda mu palamenti bagenda mu presidency bagenda naye kati nze naawe mukwano gwange ndaba ffe tusigaddewa tubeera ku kyalo kimu tuli mu zooni yemu tukola omulimu gwe gumu twetemye embale tusigaddewa baaba nga ne bana batukulira batino tulaga baganya okuvaayo omuntu omwajje atugambe nti tutambule n'oyo bayinza batugamba nti bonna batambuza eddoboozi lyerimu n'eddoboozi liganya okwega lwaki tebatugamba awo nendabanga si basobya olw'ensonga abantu tusobola okubeera nga tetukwatagana naye ate nze nzigiramu wakati nze how about me kati nze omuwagizi waabwe bo baganya okwegatta kati nze omuwagizi waabwe nange ngana okwegatta ne baganda bange ku kyalo bwe tugenda okweziika bwe tugenda okwegulira ekyokulya ate naffe tulwanagane kati nze nga musuuza n'ensalawo nti ngenda kubeera ki ngenda kubeera neutral. I don't belong to any political party. Nengamba nze nga musuuza ayetaaga abantu abagenda okunguperekera e Masaka banjiweko ettaka sigenda kubavuma olwa political gundi zaabwe. Wadde ebinyigiriza bingi era nandyagadde okulaba mu nkyukakyuka naye enkyukakyuka eno njagala nga ya mirembe naye olunanzita kandudde ebbali si mu bubi era wano wennyini nga ndi ku live eno siri mulalu njagala okubagamba nti okunyiiga si kulungi bambi abanyiivu bangi naye tukendeeza obusungu kuba omuntu yenna nga munyiivu ensalawo ye eba si nnungi. Abawagira people power mbaagala nnyo mugende mu maaso ekintu kirungi nnyo ekyo era n'abawagira NRM n'abawagira Jema n'abawagira mugende mu maaso sibalinaako buzibu okitegeera naye nze munzikirize kambayimbire ennyumba after victory mumpite ku pate zammwe tuyimbe tujaganye obuwanguzi munzikirize ennyimba tutambulire wamu si mu bubi nze kambe muyimbi agenda okubasanyusa kubanga kati nze ngwira muwa mungamba buli kaseera vaayo oyogere kino vaayo oyogere kiri vaayo oyogere kino ekintu kyensobola okuvaayo nenjogerako olwaleero politically kwe kwegatta obumu nti tubeera abantu balamu nze nkimanyi mugenda kunvuma nnyo lwaki oyogedde bwoti lwaki oyogera otyo naye tubeera abawamu era njagala okumenyawo ekigambo kyenayogera luli nti sobola kukampeiningira Mwami Kyagulanyi Mukama bw'anaaba ayambye nga bongezaayo bino nja kumukampeiningira kisazaamu kiri kuba nakyogera ndi munyivu kati ndi soba nga biwedde ne bongezaayo ne kubeera okulungi nja kujja okumu entertainingira abantu be in fact naye nga bwe nja okujja mu entertainingire era njagenda entertainingireko ne Mwami Bwesigye bw'anaaba mpise njagenda entertainingireko ne NRM bwe banaaba bampise nja kikola ku Mugisha Muntu bw'anaaba mpise. That's what I'm gonna do. Oba muntu alira mu category kya I don't know. Naye nze nzigiremu wa nga bano bonnyini bakama baffe baganya okuva ne batulaga ekikuba ettuufu. Kigere nkuli ntya nze omuyimbi nze omusajja tagenda kukeera nkyambo nyina office mwentuula buli anampita nti jangu osanyuse ku bantu bange nja kujja luli naliga nja byesamba saagala temumbuulira naye nze buli anampita nja kujja naye sigenda kwambala kalazo nja kujja nyambadde nga bwe nyambadde nkusanyusiza abantu okuba abantu bo bakwano bange baganda bange bakiraya nti bange nveewo ngendeeka buli anampita nja kujja oba okitegeera kubanga nali njogera ne mukulu wange Kyagulanyi statement eyo gye nakola yamumenya omutima era nange nenkizuula nti nayogera bubi sina nsonga lwaki mba simukolera kyabansabye senga amakikola mu bulungi bw'ekitalo
nze nandyagadde change naye ey'emirembe singa tufuna peaceful transition of power. Nyinza okusanyuka obulamu bwange bwonna ne bwenfa ku olwo. Naye bino ebintu by'okulwanagana ne baganda bange nze kati nkubamu akafaananyi nga nkubidde bengepenge essimu omusajja namulaba emyaka mingi nnyo emabega nga tanagenda na Sweden. Ne musange Sweden etuli ekikoma ne tutambula ku street etunyumya ate kati mukubira muvuma gwe ne nkubira gundi muvumye. Nze sigenda kuvumagana n'abantu, sigenda kwewalana n'abantu bange. Omuntu aliyo ng'olaba oyagala okumpalana n'okuncawa n'okunvuma, it is up to you. Naye nze nkwagala nnyo kubanga at the end of the day sina office mwe ngenda kutuula. Naye ate nze nettira emikwano egigenda okuntwala mu maaso. So mbadde nsaba baganda bange mwenna abanyiivu mukakkane mujje tubeere ba Luganda, tusigale nga tuwagira abakandidenti baffe buli omu baayagala mubawagire, promote them to higher levels, put them in the big offices. Neffe tusigale naffe abalonzi nga tuli ba Luganda kuba nze nasigaza kalulu era ngenda kulonda naye kansigaze kalulu neme kwongerako bingi kwetta mikwano oba okitegeera sigenda kwettira mikwano sijja balimba. Era politics mwagala nnyo naye nga mwagalira mu leadership, simwagalira mu kigambo politics nti politics, because politics is politicking, playing games and playing on people's mind. Nenze njagalira mu leadership kubanga nange nyina abantu benkulembera, nyina abantu abanzikirizaamu, nyina abantu abanjigiddeko, nyina abantu abandabiddeko, nyina abantu bensanyudde. Kati ate ntandika okwewalana nabo gwe kubamu akafaananyi nga ngenze erugazi mu kikaali abantu benalinga nyimbira ne basanyuka nga kati tuli mu kwekasukira bucupa. Does it make sense really? So politics owanga bwe mnyizo mbagambira nti nze politics simwagala naye njagala bukulembeze ba leadership kubanga ni mukulu wange Kyagulanyi namulaba ajja ojjinja n'agamba ye is not a politician, is a musician and is a leader, and it's true, he is. Era n'agamba is not on opposition, tali ku opposition, is an option. Era kituufu kati nange wengwawo mbaagala nnyo baganda bange era njagala tutambulire wamu nga tuli ba Luganda. Naye nsaba mukakkanya obusungu bambi n'okweswaza ku intaneti. Abantu mukyawaganye nnyo, ebivumo bingi, okwekyawa kungi. Nze ndabira ddala nga tugenda kwetema. Olaba nali ndaba omu ku bakungu ng'ayogera n'agamba nti abamu ku bantu bananyini bodaboda ezo bemulaba bubalina mu gavumenti omwo omuntu ng'alina gavumenti 2 3 emitwalo 2 bwe mpulira siri sure nawulira ku intaneti okwera simanyi oba kyali kiboozi okitegeera. Kakati nze nga ntandika okudda ku street ndi mu kulwana ababoda ng'okumbe omuntu gwe nnwanira y'omu ku batunyigiriza. Bwentyo bwe ndowooza okusinziira ku kyempulira. So njagala tutambule bulungi nga tuli ba Luganda. Abananjagala munjagale, abagenda okunkyawa olw'endowooza yange nammwe mukikole, naye nze njagala tutambulire ku one love, twagalane tuleme kulwanira mu nsi yaffe. Gwalowooza nti bino byenjogera bino mbiyiya buyiya kati ddayo ogende ne ku page ya mukulu wange Kyagulanyi nina ka video ke yampositingako nga mbagambe message yemu nti me am here for love, I'm a leader, I'm not a politician, because nyina group y'abantu bentwala, nyina abakozi bange, nyina abawagizi bange, nyina Dickenzo Soka Academy, nyina Dickenzo Foundation, obuvunanyizibwa obwo bwonna sisobola butambuza omu, nyina butambuza n'abaganda bange both aba people power, abaani kuba mulina okunnyambako tutambuze ensi yaffe, ensi bantu. So comment zino zemunterangayo buli kaseera watuvaamu wakola otya saabavaamu mbaagala nnyo era kyemukola nkyagala nnyo, naye mutukikole mu mirembe egy'ekitalo in a peaceful way. I would love it and I will be part of it and I'm part of it. Mbaagala nnyo one love, obuntu bulamu. Nti bino byonna bwe tumala okufuna enjawukana eno naye obuntu omukwano guno Oluganda nze naawe tusobodde tutya okubanga tetwetema amajambi, tugende tulonde era abantu baffe betwagala tubawaane na nnyo tubagazisa abalala mu bulungi obw'ekitalo. Wanze muli baganda bange
Me am ready to entertain any. Nali nagamba nabivaamu sijja. Ne buli anampita oba ku pate yongo wangu de oba mu campaign yo nja kujja kuyinyimbira abantu. Era mbasaba okuwagira kuba wampise. Yigwenna byonna gyogwa no matter who I will come. I will come. Oba oli independent, oba oli ani, gwe kasitoba ng'oliro njagala. Nongamba Eddie, nkuyite Busia, nesimbye okuba member of parliament, jangu onsanyusize mu bantu bange. I will come, my brother. So, mpozi kamba gamba nti abaganda bange, nti nze awe standing for one love. I stand for one love. I stand for ubuntu, n'obuntu bulamu. Mbebaza nnyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala okundaba. Abalinda omugole katusabe era yenkomerero. Tesobola kubeera singa ebbanga lyonna. Anytime nja kubamba buulira. Naba nfunye omuntu gwe neesinga. Nja kubamba buulira. Anytime. Abalina okukola ka video mu contacting Martin. Baagala okubeera mu video mu contacting Martin mu kikoleko. Then nyina video empya gye ngendo bawereza gye na shooting ra wano. Project zange zenkoledde wano nja kubanzibawa era n'ebyenjigiddewo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala twongere okutambula nga tutambulira mu Luganda n'omukwano. Analyzing ebintu an intellectual way. This be intellectuals. Nkugamba tuwanyisiganya amaloboozi gano mu ngeri ennungamu. Buli muntu yenna ali eyo ng'olaba njogedde ebintu ebiyinza okubanga tebikusanyusiza, nkusaba onsonyiwe era nkusaba on contacting. You can inbox me, you can look for me, ne tutuula ne twogera nga abooluganda nga tumaze kuyomba. To convince me, you don't need to abuse me, to bask me, to do whatever. No, you just need to tell me. Nongamba amneda Eddie wakoze ensobi ekituufu kye kino. Please, leka twogere tutyo, leka tubeere mu kategori eyo. Awo wali wate baganda bange. Nteeseza bubi kubanga twandibadde tudda ku side emu ffenna ne tuteekayo force ne tuyimiridde kwani. Kubanga nze njibirivinga Oluganda Kyagulanyi alina amaanyi mangi. Naye ne bw'anaatuula mu ntebe abalabe be mubamanyi beebo ab'opposition ng'ate kwotadde ne gavumenti gyagenda okujja mu buyinza gyalwanisa. Bano bennyini be bagenda okutandikirawo okubeera opposition. Ate ne bano kubanga nalaba mu Oweekitiibwa Mugisha Muntu ng'agamba abantu be bwe yali asayininga abantu n'abagamba mba promising tugenda taking over the country. One day tugenda tambula bulungi. Mugisha Muntu simunubwakanya mukkirizamu nnyo ku ebintu byabikwata humbly and I like that approach. Naye ye bw'ayogera n'agamba ebintu bino tujja bituusa. Kakati ono bw'anaayingira ate bano bamulwanyise ate tutandike tunaalwana mpaka ddi. Kati ŋŋanza omugezi ayagala okubeera muganda wa buli muntu. Ekyo nkita n'ensigaliza kuyimba. I'm going to sing, I'm going to entertain you, I will perform and I will make you happy. Nandyagadde change okugirabako era njagala. Singa inaabeze alhamdulillah. Mwebale nnyo mwebalire ddala nenjagala change y'emirembe. Thank you so very much. May God bless you for God and my country. I love you. Temwerabira Uganda bantu. Uganda yegwe nange infrastructure bijja luvannyuma nga ffe tubyekoledde after unity. Let's be one, let's be together, let's promote one love. I love you guys. Nze mikwano gyange egisinga bonna ba people power nyumya nabo ne daily basis. They love me, I love them. No problem. Twagalane mumpabule wensobezza. Ne bw'oddaawo n'ovuma n'oguna tetugenda tambula tutyo ensi tekola bwetyo. So mbagala nnyo bannange munsabire enkomewo kubanga I miss home. I really do miss home. Wadde mundaba nfunye ka skin kano but it's because wano wenfunidde obudde okwebaka kutulo. Maze emyaka mingi ze ndi kaana kambata ndi hasila badde seebaka. Mbadde hustling every day to make sure that I nfuna progress mu bulamu bwange ng'omuntu. Bwe naba mfunye obudde obulala okwogera nabo njaba buulira how someone should hustle. Nalabye bawala babeera ku internet okwo ne bakaaba bababa bwe babamenye emitima olw'okuba nze I believe buli muntu asobola okwekolera akasente ke mu ngeri ye kubanga nze nejje wansi mpaka waggulu lwansonga mahasa and I will always be. Okuyimba ne bwenkeera enkya ne nkuvaamu olwaleero kasita nsigaza obulamu I will always be good because I'm a hustler.
nsabira buli muntu ng'oli hasira ng'oli muhasilinzi ng'oli mutobi ng'oli munoonyi wa ssente ng'oyagala okuba obulungi mu nsi sabira n'ekika ekya waggulu. Nsaba Mukama asumulule buli kimu ekyesibye mu bulamu bwo. Nsaba Mukama akuwa amagezi okumanya n'okutegeera. Temwerabira okusaba, temwerabira okwebeereramu nga igwe nti bino byonna weebiri naye ate gwe how about muganda wange wooli okulaakulanye oli mulamu oseka ensi etambula ensi ekutambulira ebibuuzo bingi nga bitandikira ku ggwe as an individual then baganda baffe so njagala okubasibula nga mbagamba nti mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Nsaba Mukama abawe omukisa, nsaba Mukama agulewo enzigi, nsaba Mukama abasaasire atusaasire tuve mu mbeera eno ya COVID-19 nga tuli balamu. Nsaba buli omu amusumulule. Temwerabira njagala bawaayo katipu bw'obanga ogenda okubanga osabanga nnyo Mukama amagezi okumanya n'okutegeera. Ekyo nno kikuyamba okukola ebintu ebituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu mu kifo ekituufu. Ne bw'onaaba okoze ensobi ng'osomye essaala eyo togenda kwejjusa kubanga Mukama ajja kuba akuwadde obuvumu okukikola. Nze buli kigambo kyenfulumya mu kamwa kange si kyejjusa. However much nsobola okumanya nti nakoze ensobi wano naye era njigumira. That's why mundaba nsobola okubaako n'ettama lino nandibadde nafa dda kuba abantu banvumye, bantu banjogeredde, bantu bannwanisizza. Banfulumizza ekigambo mba nkifulumizza ate sikizaayo olwansonga mba mmaze kusaba. So buli kyenjogedde nga kina gwe kinyizza nkulaba nsaba nsonyi. Ate agenda kunsonyiwa nsaba Mukama akusaasire nze nkwagala nnyo. One love to all of you. Mwebale.